Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero tugenda tutunuulira enseenene zino ze ziyitibwa enseenene nga bw'oziraba. Enseenene zino bw'omala okuzigula, tugeze oguze enkongole, kikulu nnyo ofuna enseenene nga nnamu. Funa enseenene nga nnamu. Bantu bangi batera okugamba nti enseenene zibalumya olubuto nga baziridde. Funa enseenene nga nnamu kyekisookera ddala. Ekirala, bw'ozituusa ewaka oteekeddwa okuzooza emirundi egiwerako. Zooza emirundi egiwera ng'etaano zisobole okutukula obulungi. Bw'omala okuzooza ziteeke ku kyoto, beera ng'ozisiika. Enseenene zaffe bw'oziteeka ku kyoto, beera ng'oteekamu akatungulu wamu n'ennyaanya. Akatungulu kano kateekemu nga wakatandika okutandika ozzisiika, naye ne wano ng'olaba zinaatera okubeera nga zijja oba ng'onaatera okuziggyako, yongeramu akatungulu. Akatungulu kalungi nnyo, kawoomesa nnyo enseenene. Okuggyako ekirala kye njagadde okubeera nga mbabuulira, mulimu nga bwe mbagambye nti enseenene zino abamu zitera okubalumya olubuto. Bw'oba ewaka olinawo gwe bayita omwetango, ng'ewaka olinawo omwetango, naddala ggwe omuzadde ng'enseenene zino ogenda kuziwa ku baana abo abato babeere nga baziryako, osobola okufuna omwetango n'ofunako akakoola kamu ak'omwetango n'okasuulamu n'okasiikira mu nseenene. Omwetango ogwo mulungi nnyo, guyambako ku bantu abo abatera okukubibwa ebirogologo naddala nga balidde ku nseenene. Noolwekyo omwetango ogwo mukulu nnyo. Bw'oba olina omuntu azirya n'alumibwa olubuto oba n'akubibwa ebirogologo, siikiramu ku kikoola ky'omwetango, kiba kikulu nnyo. Njagadde n'ekyo mbeere nga nkibabuulira, mubeere nga mukitegeera. Kyekyo, kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 077 787 34 01. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.